gwira marembo I gwira marembo Oh Yesu ayi gwira marembo I gwira marembo Oh Yesu ayi gwira marembo I gwira marembo Oh Yesu ayi gwira marembo I gwira marembo Kabaye gwira marembo Teine waku gachinga No mkazu wa waharu hona Teine waku mshwere No baje zako nivyanga Haboku bogo tuwafu No boku bori dupaye honori Yeizo mshwere Ku St. Charles Luanga International Secondary School. Ensomesa ya feya mutindo gwa waguru nyo. Tuline mitendere ja O ne A level. Tusomesa arts ne sciences. Bizimbe bya fe na buli kikozesebwa bituukana n'omutindo. Gamba nga library kubyeko ebitabo. Computer lab ejjudde. Gatta ko ne science lab. Tutumbula ne talante za buli kika. Ebyemizannyo. Katemba. Emirimu egy'emikono. Omuzadde leeta omwana ku St. Charles Luanga International Secondary School olwaleero. Hingira twasima omugamba hamwe n'ebindi bintu beshe beshe nkuru banyina nyine nkuru batwigura amarembo n'umwebaro hingira bazaire twayigwira amarembo ayigwira amarembo Yesu ayigwira amarembo ayigwira amarembo Yesu ayigwira amarembo Ramarembo, Tavagaita Nepeta, Mugaita Nemetoma, Atoma Cherevana, Humana Tashwera, Wegu Messersane, Nature, no Kotoko, the Chile, Mugaribi Tungu, Kokano Kotoko. Nisara, Mushimi, Shinji, Vamishi. Vigiakovin, Ichagatu, Nemomerimana Mashi, Kobiagatola Zanimogrimis. Mukinde mumbeke amuhiborozaro abhereze mukishemero moye mukono yanyu amuhirwa matungo manya aba nebyawe urukanda rwito rwona ibirimaremo ikago yitu yona ibirimaremo abatahi beitu bona ibirimaremo kavumenti yona yona okurigera okuzatwata mukaje munkirize tinguzagamba ibindi nyina mwanya go gamba konka munkirize twena tutero mu ngaro zamani munonga twakire bishop wetu abenu watu gisekigana bishop afetu kwaniriza mu nyari ya mukama za Yesu oye kirene ni kuma jaba tuzana kaba basebo ne banyabo mu bitibi amumwe na Isize kunyonyola kuba nsize lwa kigambo mbebaza nnyo okuvira ddala ku erosiwanu otukira ddala ku asemba yo mu biti byamu kuleka mu ngalo mwe abasajja abalina amanya Katonda ge w'omukisa wafu amanya gaffe babi nnyo naye agamwe ga mukisa era ne revive yajja mu Uganda yava mu mwe bakire mukuba mu ngalo nga sinatoka Olwaleero fo okubeerawo nze okulabika kano ke mundabako nakajja ku kigata ne kazimiri. Era obubisupu bwange kyabusoma. Obubisupu bwa Katonda tebabusoma bakkiriza bukkiriza. Mukama yebasibwe. Kubanga makanisa kazola gatandise teyagasoma yakkiriza bukkiriza okutaasa okwanga kanisa ya Kristo. Kikubireko mungano. Amanya agafu bagaita dumba. Ani nobulira dumba jeriva nolifikikira. Kasa. Nobulira kasoro. Nobulira guru. Nobulira musoke. Kituwa ina mukisa Na hiyo waluo chenja gado kuhoke na kolo wa reo Ewa msajja zaabu za Natulimu mbotoka Yafana na mkua nukwa wange Mwewa nina mkua nukwa wange nina msajja uwe Uwe mkua nukwa wange uwe Naraba mkatonda mbo
Nemwe muri mu katonda. Ne waluwe chintu chenyizo kuogera ko nemba buza. Mukama yebasibira abadde abuza. Tine yabantu bajja ne bakola embaga. Mumpulira. Bakola embaga ne bakola embaga ne bakola embaga ne okutuuka okwatula abakazi tebookera. Wano ku St. Charles Lwanga International Secondary School. Ensomesa yaffe ya mutindo gwa waggulu nnyo. Tulina emitendere gya O ne A-level. Tusomesa arts ne sciences. Bizimbe byaffe na buli kikozesebwa bituukana n'omutindo. Gamba nga library kubyeko ebitabo. Computer lab ejjudde. Gattako ne science lab. Tutumbula ne talante za buli kika. Ebyemizannyo. Katemba. Emirimu egy'emikono. Omuzadde leeta omwana ku St. Charles Lwanga International Secondary School olwaleero.